Yatugamba tukomye okulikayo munnaffe mukumulamu okwo tukyalina abannaffe abatu abasiiga enjala bakola ku baana baffe ku bakyala baffe ku bannyinaffe nakuffe ffennyini tugamba ebizibu byaleka bitunuulira otyo otyo mulimu gwa ddala muvaamu ssente era balina bye bakozeemu n'olwekyo beetaaga okuyambibwa tudda tubadde n'omukyala agambye mukulu gobo tubuulire wookolera n'amannya go amannya agange nze mukalazi Edward nga nkolera ku JBK second floor shop number 6 saloon bagiyita Freddy's Unisex Saloon nga obuzibu obuli mu byenjala bino tulina abaana bye tuyigiriza n'abeera nga omuyigiriza mu ddakiika ntono nnyo ye n'alaba nga buli kimu kyonna kyonna ky'omuyigiriza ayagala akitwale mu ddakiika ntono nnyo ezo zennyini zakitwaliddemu kati obuzibu baba tebannabanguka kubanga bayize enjala ezo ye n'ayagala ddakiika ezo nyininyini adde wali ne mabbali akole beebo boosanga nga balwaza enjala z'abantu kuba tafunye kuyigirizibwa kutuufu kumalayo n'olwokuba alaba nti obusente bwe buli kubanga bo bwenadigambye nti obw'enjala era abali abatakola njala zesente ennyangu kugamba zinadigambye nti oli bwajja bwati atandikirawo kuba zitandikirawo ziraba kati obuzibu bwe tusanga mu kyo nti abaana bano tubadde tetulina amateeka gabafuga gabagaana kuba nti bw'oba oyize olina kuyigira piriyodi bweti era olina okuba nga okakasiddwa mu bbanga bweriti okuba nga oyize kitudde tukola ekibiina kino tubeere ng'abaana bakola ki bulabe ki omuntu bwayolekedde okukozesa omuntu atayize ebyanjala ng'amusaze obulabe bwayolekedde endwadde empitirivu ezirimu endwadde ezirimu ziri nti obulamu bw'abantu buli omu alina obulamu obuba obw'enjawulo oyinza okusala omuntu omusaayi ng'oli wamusaze ng'alina endwadde ezize kale ate bw'obanga enjala ezo tozimanyi kiba kitegeeza nti toyize ebintu byonna byonna bikolaki bimalayo kati ogenda sanga obuzibu mu kyo nti oli ojja mulwaza endwadde ezitaliyo kuba n'ekintu tokimanyi kyennyini nti bw'otegeddwa kikola tokiwadde budde kukiyiga mu butuufu bwakyo gulwanidde ssente so nga ate olina okuyiga ekintu ekyo mu butuufu bwakyo amanyi ogambye ani mukalazi Edward ku JBK Plaza mukalazi Edward renti takutawanyawo renti ye tusanga obuzibu bw'amaanyi renti ono waava okutusumbira ddala ogenda n'okolera ku saluuni gye wafuna boosi wo ayakuwa owa saluuni n'azimba omutima olw'okuba gwe okola kuba nawe okukola okuko experience oba ogiyina ekintu oba okiruddemu ng'okikola n'azimba omutima abo sente bw'okola kati ye agenda okufuna bw ati ng'ate ye atudde takoze gwe okola olugira nga agamba nti munange no wategedde ekintu bintu no bigezze batugiza eri batwongeza olw'okuba ge totuukirira mugagga direct gwe otuukirira ye n'agaba batwongeza n'akwongeza lenti kati obuzibu obwo nabwo batubalirire nti okukola waliwo naye lwakola ate nze nesazimba mutima kuba nsijja mugamba sina kye ngenda mwongeza kati ate yazimba omutima olw'okuba nti nze nkoze kati bwe buzibu obwo natubusangira ddala kuba lenti waffe tayimiridde nti ateredde nti y'ono ye akyusakyusa okusinzira bw'ayagadde kuba amanyi nti omulala gyali alwanirira ekifo ekyo nga bwe basaba bannanyini bizina ne bateekako saluuni waggulu lwaki mmwe ab'enjala mutemusaba abannanyibizina nebaterawo ekifo ekyaffe ekintu ekyo tukyagala nyonyonyo naye obuzibu bwe tubadde tusangamu nti sente ezaffe zino zentonotono sizikati tosobola kuyimirira kugamba nti osobola opangisa edduuka eri miliyoni ebbiri bwe buzibu nti nandi ke tubadde tunegatta ne kati ke twegase era ekyo ekintu kye tuliko tulwana tulabe nga tubeera ne saluuni zaffe oba nnya mu kibuga oba ttaano naye nga zaffe ntitulimu abantu nga bataano kubaka naffe ekitagere gye tuliko olwaleekyo kitukosezza ekibiina kino kitwakikola ekya Uganda Management Petitioner Association kubeera nga tukola ki nga tubeera wamu naye ng'obuzibu kyali bumu nti tukirwanako ekyo kuba twagala aba gavumenti naye mwennyini nsenga ebyesobodo tukwatirako kuba naffe tuli bavubuka twetaaga enteekateeka ezo naffe zituyitemu mwagaliza saaka ekikumi mpisaezipresi zagaba esente ezo naffe ntuzikwata wamunoonyamu sente si kunoonya sente naffe tuli bavubuka nakyo kirungi ekyesenteyinzaga tonoonya sente ate onoonya ki ekampala enkulaakulana mpitirivu kuba fenafenafena ekitubezaawo sente buli kamu kokwatako kwetaaga sente naye singa aba batuse ku mukono naffe tuba tukola ki natugamba nti sente ozaaga nange nzaagala naye ngeri gyenzifunyemu gyekikulu mpeereza oli ow'ebikuubo tusobola okugira tugamba programu mudala tulina abasiiga enjala mu kibuga n'ebitundu ekibiina kyabwe kibagatta mu Uganda kirwanirira eddembe lyabwe ate nabo babasojjako ku bye bakola abalala sebo neyanziza nnyo mukulu Siraje nebaza Bukedde TV era nga amannya gange nze Munyaneza William nga mu kibiina kino nkolanga omuwanika nze muwanika waakyo nze sigenda kwogera ku bitusoomooza
ni kubitusumbua nenze ngenda kuogera kubigenderwa byafe ibigenderwa byafe okutandika ekibiina kino ekisooka kwegatta ekyokubiri kumanyagana ekyokusatu kuyambagana kakati ekibiina kyaffe ekibanga kya kuyambagana ate nga bangi abali ebbali w'ekibiina nga basiiga njala nti fe ekibiina engeri gyeki kyakuyamba mujje twegatte akatuuseewo tukwatagane tuyambagane kubanga ebitusoomooza bingi nnyo eyo renti nga bulijjo ne gye tusula bazongeza ne gy'okolera bongeza buli omu si tekiri kufefeka naye ekyokubiri kubigendererwa byaffe kwe kulaba nti tuwa abo abatuleetera ssente ekyo kye beetaaga okufuna kuba kati omukyala nze wange ssente ze nsookerako okutandikirako ziri 15 ezitandikirwako nti omuntu azze ayagala akantu katono nnyo 15 kakati bala omuntu azze ayagala mujjako njala nga ggwe siraaje ez'engalo sasudde 15 ate ne sikuwa kituufu kikuyisa bubi nti abaana mujje bangi bamanyi enjala naye tebamanyi njala bamanyi kola ssente mu njala bajje fe abamanyi enjala tubayigirize enjala kubanga wetulaga tugenda kubeeranga n'emisomo naye egyo emisomo era jja kwetabwangamu bamaze kubeera mu kibiina batali mu kibiina ujja kujjanga nga mulabi so mujje tubeere mu kibiina ebigendererwa byaffe ekirala mu kwegatta gwaffe twagula account tusavinga akasente kakyali katono tukyemanyiza okuyiga wetusavinga akasente eko katuyamba nti muffe abali mu kibiina woba nekyozaagaza tuzikuwa n'ozikozesa n'ozikomyawo ekyo kyonna twakitandika era kye tusaba bannaffe abasiiga enjala n'abalina bizinesi kuba eriyo atazisiiga nga ye yakola bizinesi yakusiiga njala ajje twogere naye ekirala mpozi mu kibbe tusaba be basuubuzi abasuubuzi mulekere awo fe twalina fe wetwatandikira cutex nga tulina cutex omukyala bwemusiigako amala wiiki 2 nadda nga cutex gw'omujjako nga tumugula singi 15 kati cupa eyo bagituguza singi 8 bw'osiigako omukyala enkeera kubira essimu nti byavuddeko ng'ekika kikyali kyekimu kitegeeza baakyozaamu kuba tosobola kuŋŋamba ekintu ekyali kimala ewiiki 2 nga kakati kimala ennaku 2 kitegeeza baakyonoona abasuubuzi bwakusanga n'akantu akalungi gw'oba tomanyi akugamba kimu akantu akuwakajjeewa nti nina eyabindeetedde ti eyabujjeewa nti oba koleya ti nti nguzaako obucupa bubiri gwe tomanyi kati gwe bwobumuguza ye ng'abutwala china nga bamukolera cupa yeeyo erinnya lyerimu ng'abuleeta mugenda okuddamu obugula ku maketi nga bufu so kyetusaba gavumenti etuyambe kuba UNBS ejje enoonyereze ku mbeera y'obudde bwaffe ekole ekyo ekisaana okubeera nga kyutekisa jja mu Uganda akwatagana n'embeera y'obudde bwaffe tusobole okusiiga abakyala enjala nga tezirwala kuba goyinza ogamba nti ekirwaza enjala kumusala njala nedda mulimu chemicals ng'ekolera mu mpewo ogiteeka ku muntu mu bugumu ng'ejja muleetera ekizibu ejja mulwaza mulimu chemicals ezimu nga zireetebwa wano ng'oluusi zaayonooneka dda olw'okuba nti abazireeta zirwa mu makubo zikola ki naye tetuyina budde bumala nti bwe naagifuna n'agitwala wano UNBS ekibiina kyaffe kiwandiise ejje tukwatagane nayo ffe we tuzuulanga ekifu tukigiwe kale tutegedde mpeera omwami ono akazindaalo mu dakiika 2 nzire wa chairman asobola okubeera nga atubuulira bwe ba UNBS wanebasanga amanya nze balina omugisha twa nga nkolera pakenkadde ku pakenkadde tujja kumanya kiki ekikusoomooza balina omugisha ekitusoomooza byenjala twandyagadde gavumenti ekwatagane naffe mu kibiina kyaffe kubanga naddala nga obulwadde buze nga kukolera minister of health batuwenga luusi tuyambe eri naffe gavumenti tuli paati okuyamba gavumenti kubanga mulimu gwaffe mutambuliramu obulwadde bungi basobola tuwa nibatuwa masiki nibatuwa naddala masiki
ezikozesebwa ezokwebika mu gundi kubaba tuba twogereganya nze naawe tusobola okukwanyisaganya amarusu kitegeeza korera bwabaawo ate ffe tusobola omumutambuza ennyo kuba nkwata abantu abasukka mu 15 olunaku bwebe etunudde ebyobulamu nkusaasanyindo batunuulire tutunuulire naddala nga obulwadde buzeewo obudde bwenkubaawo babeere nga bakwatagane n'ekibiina kyaffe batuwe ebikozesebwa tuyambagane okukendeeza obulwadde obwo batono bata chairman tuze joli tukumudakika bbiri bintu ebibudde boogedde biruwa byosaba babayambe wawe musangibwa tusobole okumaliriza byebyo byebyo sebu nkama wa ate byebituufu abasoomoozebwa tebalimbi mpozi awo okusangibwa essaawa eno tukyali ku Jemba Plaza Third Floor eduuka 1048 abaagala okubayigiriza ebyenjala nabo bajje mu ssente abagala okuyiga ebyenjala ebajje mpozi ekirungi tetwakaagala okuwaayo eri bannaffe abaagala okuyiga ebyenjala tulina ke twasawo netugaa nti waakiri ffe abayize abalina kye bamanyi oli bwajja mu ngeri y'okkendeeza ku bbula ly'emirimu e Kampala ayina obwetaavu obulabika nga bu tuyinza okimukolera ku bwerere netugaa nti gwe mulenzi gwe nti va ku street jangu wano yiga enjala nabirawo omuzadde womuntu ayagala okuwomana nti mumuyigirizeajja mu ofiisi jangu olabe sebata Ivan akutwaka waayo netugaa nti bwerintandikwa mujje tukabawe kuki ayigira bbanga ki omuntu myezi ebiri omuntu aba amaze okuyiga enjala myezi ebiri omuntu aba amaze okuyiga enjala then kyetwandibadde tumusaba ate ekiddako nti kale maze okuyiga enjala beera memba waffe sasula emitwalo ebiri ofuukule obwa membership nawe ogende wetaayize mu nsi omuntu yeetaaga capital kyokutandika enjala enjala omuntu yandyetaaze miliyoni ngemu webbeeyi oyo katumuyite wa rais yoyo gwenzije ku kubo ne muyigiriza ku bwerere emiliyoni ye mugenda otandika okukola ki akola mu meka akola okukola enjala bakugambye omuntu akola ku bantu akugaya akola ku bantu 15 oluki olunaku kati oyo mukidize nti olunaku ayinza okukola emitwalo nga ebiri kitundu nolwekyo munanga program dawe bali kujeta bako tutunulira ensonga ez'enjawulo eziruma abasuubuzi okusoomooza tubadde ne bannaffe abeegattira mu kibiina ekikola enjala nadde nga bali wano Kampala naye nga mu bitundu bye balinayo amatabi ag'enjawulo ebizibu bye basanga mbira baminisita tunnamu nadda nze kinsinza okunkwatako babaguza ebintu byebicupuli mu abasuubuzi muguza abantu bano ebintu byebicupuli ayina ebikola ku baganda bammwe ku bannyinammwe bano bakireese nti ebintu ebyo tebikola birwaza abantu nolwekyo tufe minisita Amelia Kyambadde omutindo gw'ebintu ebikozesebwa ku njala mwenna musiiga mmanyi baminisita baani abaana bano ebintu ebireetebwamu byacupuka dda bijja balwaza bireeta obuzibu kansa gye n'ebirala so bwe baba bakisonzeko gavumenti ekitunulye bulungi ate nammwe abagagga b'ebizimbe abaana mubaterewo ebizimbe muteeka olumuzi basobola okujja nabo bepangisize baleme okubeera nga banyigirizibwa eyo wansi mpolampola nammwe abaawaka abakyala abakolerwa enjala abasiigibwa masaaji empisa muleme okuleetera abasajja bano obuzibu nga mbayita abaana ne kivaamu obwenzi ne mbakubisa abasajja bammwe ne baleetako obulabe emirimu ne gifiira obwerere puroguraamu omudaala tugamba badde mulabe mulungi tumulama kulanudi ntere muganda wange gwe ntuliddemu kugamba ate ne ku olwomukaaga olujja tugamba beerako togeza nova ku Bukere TV puroguraamu omudaala eba kusa 7 paka 8 tumulamu katono ate tudde n'ebirala ebirungi 10 ku 10.